Muza julio bichi, julio mujasi sebo, sebo mbana ba mujasi, muja kuja mwema maza la basabiki. Kati kwa leo vayu netuende kwa manyongo, mwenebo boi wa mwebo na, mwenebo mugambe, oyonama bakulira lino chibande ya lebi, tuwa tu manjira na mwe. Na yu mwe, No muliro gwa sigiri. Omuliro gwa sigiri gukwata mpola ne guwangala kera gwe gubobeze mmere. Omuliro gwe sanja gububuka nnyo ne gukulowoza nti gwaka nnyo okusinga omuliro gwa sigiri. Nagone gulowoza nti gwe gusinga okwaka. Kakati omwana sijja kusoka kumunenya kubanga okusinzira gye yava ne wabadde atuuse yalabanga mu myezi ebiri bwaba asobodde kimekinga kyamulowoze santi asinze bali abakikumidde emyaka abiri abiri mu etaano. Na yenga, ebizibu ebyo byonna bireetebwawo ekintu kye tuyita enduulu. Era akalamu njagala okukutegeezaako ekintu kimu muganda wange teweesigamanga enduulu. Enduulu esobola okukulowoozesa nti kati gwe azaala taatawo. Enduulu esobola okukulowoozesa nti kati gwe baaba w'abakulu bo. Kati omwana, enduulu yamuleetera obuzibu n'atuuka ku extent erowooza nti kaakati ye bossi w'aba bossi. Ye nanyini music industry no. So twawule enduulu ekanga omubbi neyaniriza omugole. Ate enduulu eyereetedde bangi ebizibu nti ono akuwaana yennyini bwali kuzuula kaakamogo yagenda okwesaanyizawo. Tolaba nti his excellence Bobby Wine bamwagala nnyo batumwagala nnyo. Naye singa akola y'ensobi emu olowooza si ye muntu asobola okusinga okuvuma mu Uganda okuvumwa. Kituufu. Ekyo kitegeeza ki nti opposite y'omukwano bubeera bukyayi. Kituufu. Abantu gye bakoma okwagala ennyo oyina okukuuma ekyo kye bakwagalirako kubanga bwe batuuka okukukyawa ababadde bakkubira enduulu be bagenda okukukyawa kubanga be bakwagala nti opposite y'omukwano bw'ebeera obukyayi ono akwagala ennyo bw'aba akwagala 100 times agenda kukukyawa emirundi akawumbi kalamba singa. Onakole ekyo ye kyalaba nti ovudde ku mulamu ogwo gwe yakwagalirako ssebo. Omusajja ono yaani kumali ensikini gwe mutulaga. Omusajja oyo bamuyita Julius. Ali mu magye ga kuttaka UPDF. Yakuumako ewa Kapteni Mike Mukula. N'oluvannyuma n'aggyibwayo n'azzibwayo mu bbalakiseeka weeweeta. Mu biseera by'okulonda Museveni yajjanga amagye okuva mu region endala n'agaleeta mu Buganda ng'ag'omu Buganda gatutte mu region endala. Ono Julius yennyini mujjukira bulungi ye yakuba muganda waffe Ashraf Milak essasi oyo amukuuma mu bitundu by'e Masaka. Akuuma lyeni skini olwaleero. Ye yakuba Ashraf Milak essasi nga tuli mu kampeyini e Masaka. Edakiika zimpeddeko olowooza akitegeero amutegeero ono gwali naye oba naye amwekanze bwekanzi nga mutandisosetinga ebifaananyi nga webiri. Anti nagamba nti osobola okukolera Museveni with or without your knowledge kati simanyi oba ye ategeera omuntu amukuuma oba tamutegeera. Negwe soke era webuze nti ono amukuuma yava mu bbanga n'agweri nti nzize nkukuume oba waliwo meeting ezatuulibwamu n'abakulu ne bamuddyeka nti kati weetaaga obukuumi obw'enjawulo era naye akimanyi nti abamukuuma ba UPDF naye kye simanyi oba akimanyi nti oyo amukuuma ye yakuba Ashraf Milak essasi yekolera kankute kale taata.
Mkwanyuli ya kampani gagadde eiti wa jona pages banonga bavuddeyo okuyamba wabali kumawanga agebweru ne bana abali waneno mugwanga lya fe okwera nga bakuzimbira ennyumba eyebirondo nga bakozesa sente ezaabwe bana bakuzimbira ennyumba okuva ku masendi bwe basito bakuyina ettakalyo bakutwala process by process step bwe gye bakulaga then oluvannyuma gwe n'osasula paka ennyumba yo olwegwa ne bakwasa ebisumuluzo byo bayagala okukwatagana nabo osobola okubafuna ku nnamba eyo eyitawo wansawo mu bugambo oba osobola okugenda ku ofiisi zaabwe ku bati ya Chambers ku Parliament Avenue jona pages banabaze kutuwonya bupangisa jona pages bagenda kuwonya abafere. Gachon kuli tugamatino bila ngo subscribe nga like nga hacho bila nga o sharing nga odie nkambo zuulide alien skin ba mulumiriza atena ya video na banga chitegeza nti bodyguard uyu amukuma musirikali masha gabo ucha mugende adi ya game mbu ya kumewa top 10 security nga wali top 10 artist manya bana wade bagabonge santo mvubu koyo we SFC sibana lumbuye information anti ya mulita na ate this goes to each and everyone mulie mtu vuma tetwinze sinabala ga konti ndi weno ndi weni nze mpereza mabantu tuweleza bantu naye mujane mugagambu ani gwe muwe mula we mulobwe nkanida yana we tubaleke bulo mwa inendo oza ikosa sinavayo ukoye bazoliga wana to tukolera ko busoso tukolera bantu tuba information kuba weleza information ngo dawo tuwe mulabe gambe ebinene abantu baje yo bagala kumanya mauli de machama mauli de chama tu ochimancha chituwe mudebo chitunula kubitundu byacho kitoyo cha chakoze kibi nange mulambulinga ama chitunula kuma nga chituwe mulama obwe chigirama inga chitufu mama please stop it banange mutweke tuweleza abantu bino ebintu tugazalinga information owenja olokuvamba blogger abenja ono tujja ne tubasigira ekifana ati gobo jano okubaganya amatama mu nsonga zino ato obo tuvuze speed tena we fika tuweleza abantu bafe nga tubaza okwera nti batambula na fe abantu abali mu kintu kya Buwalabu abantu abali mu UK abantu abali mu America abantu abali Canada Germany France ne mu Uganda wano buterebe emwe okubera nti tutambula na fe anti wambuzize kibuzo nti ebintu bya lumbu ye bino bifuna mu lumbu yoyo omulaba bya kisiru nnyo bingi byaleta na ate bingi nnyo byaleta ngera nawe waliwo bwino anti neye kolera still tubazanye dao odio yeye kolera enkambwe nga bamubuza anti alien skin kati bana abasatu tachabala bamukaba bebe cold bobby wine chameleon tachabala mukaba ndikuba mauli egali kuye kati tuba tuchali yao mbwe SFC amukuma SFC sina kino ganya bwankumba siwa bulijo ajja kugabocha kuba yaga koze statement naga mwala bibifana bitufu omukuru munene nalabula buli amogera kombu mugende mu mugambi saa kumanyira so moral authority jaina so aina amani manji nze nakugamba wano it is going to be time abantu bagendo tegerera alien skin kati omutufu yani nze mbabulira so mumuwebu wibudde fekasa tugamba nti njja kuba fukira kiri chebawalura njja kutegera kisi chebawalura cause right now ayawudde aine tundu ne waba ina 20% chiche egolabo omuntu watu kiro okufuna omuntu nga boyogera kwa alien skin nebo batomogedde ko akuwe mola we mola ye kastawulira nga olinga ayogedde kulinyali olinga ayogedde kubitategere nga akuwe mola we mola bwatu oyo omuntu abamazo aniga kati waluwe kati abamazo jizanya waluwe chintu ekijja musobola okuba nti mulwana bana abalwana lwana mwenze nakoma kulwana mupito bankuba sagala nnyo bya kulwana kati oyinza mulwana okunze gundo okunze tobosi oli omukubye nti omukubye obo omulese apocha yena akumenya omukono na gujja kunaga bantu akutemye omukono goli eri ku kitanda uri ku oxygen na yaba kuteseke urubano nedda kubaka kati oyo akutemye ko mukono abakoze bubinyo mulwano omuntu omugunze nembutanwa akakokola ke katambude kakubye emimwa mubutanwa berise emimwa gizimba gatanyogita tojja kunyumiza abantu nti wamukubye mmogolo na yaba kutadde bo bajala ba mimwa gine jije jitutide baga naye yamukubye kati sawa zino kati kuba alliance kino aba ina 20% kimala bomazi abali na okitegeye kubaka tuwono mu Uganda abali na cha komandi tine bibine ebyenjawulo jema ina ababi gundi ina ababi dipe ina ababi enale mwe ina people power ina buli omu abali ne tundu tundu that's why unagamba nina 40% 20% 40% atali en skin edabu abanga ina cha number za influencing
ngaba blogger banopo webachi motekako ababa korobode kubaba abantu umuntu wanabade tagambu wako kumitimba gano ngabantu bajane jointed forces nezigurumba gatana abade rasta pio oba presido wa national unity platform nebo chiba anti mukasera kano alien skin mumuleta mumuletera abaletera luza mutegeda amanji eranga atena yayo geza bogo nedobo zari wanika era n'abantu bonna abavaayo kumwogerako abawagizabo ba influence nze baba wemura so yeye mbeera gye mulimu era omuliro mukyagulirira ddala buterevu so babuloga banupu bino ebintu mwandi bitadde mu ngeri ya kisajja kikulu ne mubikwata mpola ne mulaba engeri gye mugenda okusolovinga mu ensonga zino otherwise ndaba bongedde kutema atema ate buli gye mukoma okutema atema Nalien skin ni nebwe banga ebadde ambition ye agama ee omulimu gukoleddwa kubaka kati okumanya no tatudde yagambe ekifuru kye kigenda busaba twagala sente kakati okukulu ave yagambe buna kimumye ayina lolo bero lutalolo okitege kubabo okolo yamumye in fact yandi banga trick omukulu okuva ono agante ekifuru kyange kiri busaba ngabo banyini yo bagamba tetunafuna muntu yenna bwati mumu manye kigenda okubeera ate obo fa osabe to kisabira mu bantu kulekanire eno to sabira bantu genda mu approaching documents muzisigninge police ebimanye date mugende busabala police wa DPC mukiryalinge buli kimucho na procedures mu muito malove yo rangi cyasindi ne shiba shiba yavayo nayo grankali skindi wayo sindi navayo namuga ate nze ni nani ekiraga mbona boki osegera kakati ne bibera kakati sebo omuntu bwavayo out of the blue naga anti busabala bwebaji mumma okimanti era bana abantu beba influencing bagenda ku attacking omukulu oli so tugenda bera mu ntalo bwezito so atenga bagaanti ajaba fukira chebawalura bya tege aliwe do butazikiza kuba na yagamba tajja kuzikiza ya manya agaida weya itire empologoma yali amazoku okwanga mu nategera nti nina abantu bange kati bemazo okuteeka mugundi era ananumba gatanaye nabajja muvuma ebitundu byekyama batuba ne wakimuwemula please stop kuwemula here kuba nja kusumulula okuwemula kuba nagambye ono zolombo kasimu yajibye bubi atuwemula bwati kuba bino ebigambo nga si bya buntu nga tebiyisika mukama ku muntu ali soba neyiye entambula yaabwe bo sawa zino gye batambuzaamu ebintu era bakyeyagaliramu anavayo kulumba gata naye najja kuwulira omuli abantu bali redo okuleeta kuba nalabi wano coach Kawaga aina ebigambo bye yayogedde ate enjuyi zombi teri agenda kuzikiza kuba kakati ababaana boola baba coach Kawaga nabo balina bwebafunira ate omuntu wafunira omugaati anyweza okitegeera bano bana ba coach Clement togenda kogera kwa alien skin nga ya muletera daily bread ajja kusigala alumba anaka tolaba abantu wolya tugeze kibina kyenale ekibina kyenale mu muntu ava for example one yakuba tigundi tia gas ani chiza besije tia gas yamukuba nayo muogezi yavayo na agama nchoba esonga rachi toko tseso mukono gwe chuma na yagadde okoze sempaka era nga omanyi oshege obo ina kubikirira I want to know what jo mugati era bolaba ajaluna kasoro nga ali ku barometa kasa meme ajja kutunka nebigambo ya balina na artist ye yefula zuru tola bagundi nga so semu Fred Nanga kana ajja kuvaya gambe mumwalabye ntenga yeyitawo abagambe yabadde njovu ne tawulira gondi tawulira chigravity chakuba dija kazida press conference ne chigamba no nyo omuntu yenna yakoze photoshop oyo nejo namulabye ko kugondi after 5 aga nonyo omuntu azanyira muri nya yango yabadde junior bade kinonya abantu ba junior kamili ba junior bebe bobi wayiri bonda ke bakubiye ko be bagufunda omuze bebalese ne junior gravity okuvayo nsukuba bagondi ba DJ obuzinda yekolola abadde mukambwe nnyo na wa information aga ati omuvubu kono simu wangu nge mulowoza so kubaka ati mwagana ebintu kwambala ebintu ebifanaigiriza amagi yebye yambalira tayina buzibu teri amugamba ojukira che bakola gundi dokisikate dokisikatero ku bamulinda bamulinda nave bamwaba
Aeta yogera. Wala banganyo. Jamu. Kwenda uko na takonya kabwe da ndo nikono naga. Mwe wasumulura zezangwe mangu kubaze nkankanirira. Nze mu kitwale mbu nazije mu dandi bwere. Eh. Be mukuru ya zambala waya galira ateka sana laba furufiga ngayigide mu kintu kye. Ne manya. Note anti kati mbaba. Omanyi abantu bajja byonna tubiwe budde mutuwe mulewe mule nefe tugenda kusengejja nga mbe tu nabagamba ko mbusimanya side yali ne skenali skin sina che mufunako sima side ya bobi wine rasta pio sina che mufunako bonaba abamuli okumpi bobe yagana bobe yagana zendi ya notuweleza abali objective twasalawo ne tu specializing mu entertainment era tuino kuba weleza buli ekigwa mu entertainment wabaya ingiramu ebyobufuzi tulinze tubawanga bwebiri muleke tutisatiso obumanyi kubaka cho omuntu wo very no mfuma wacho mfuma ali skin wabaya alia hari kali katukomana sure zina nyita.